Yes, okay, tugende maaso katono nnyo kasooke tulengere coming soon. Wakwatako wayawula mbulire mama w'abaana oba ono yakujjamu nkimanya saakunkwata mu liiso. Obwenzi bunyumira nnyo yabukola nga tebannamugwamu naye bwe giwunya eba ngumi. Tukyalengera Kalango Station House Girl Season 2 eno naye ekomyewa. Kale tukutegezezze kuva mu Almagic Production Salores nga bulijjo yakutuusizaako. Tukutegeeza teweerabira subscribing ku YouTube channel yaffe. Njakuluma olumi ewoganye ebyokuteesa. Tukyalengera Kalango Station House Girl Season 2 ekomyewo ku YouTube channel Station House Girl. Tugenda kulabirako YouTube channel yaffe ey'omulembe. Kwogenda okuba ng'olabira obuzannyo bwonna obwa Station House Girl. Kale nno ky'olina okulekanya okola kwe kunyiga pesa subscription onyige n'akade buli video yonna empya gye tuba tuleese tube nga tugikutererayo bulambalamba. Tolina kulekanya osuba abazannyi ab'omulembe omuli kulabako Rehema Sematimba Ibrahim Original starring Stacia Mayanja Nancha Whitney Walusimbi Ashrafu bonna bajjudde mweno omukwano gukukombye awavundu kuzanya n'okuzanya saako katwale eri akamanyiro mukatwale eri. Tukyalengera Kalango eno yatuuse dda ku YouTube channel yaffe eya Stacia Mayanja and House Girl. Obutundu obupya bonna obw'omulembe naawe ataalaba bukadde anti buli wosubscribinga oba ojja kulaba video zaffe zonna ez'omulembe oddamu kutawaana. Ekintu ky'omukwano kuli kukulabako bw'ozigako by'olabye bye bitawaanya by'otannalaba. Tukyalengera Kalango biri mu season 2 eno yagirinde kikomando kuzaayo mu myaka egy'obuzanya n'okuzanya boss okuva mu Almagic Production ne Salurins tukutuusizaako Stacia Mayanja and House Girl Season 2 ku YouTube channel yaffe ey'omulembe kwokka kw'oba otusanga. Omukwano gulimu okuvujjirira omulembe buli gukyuka obadde osaakaasa otandika okusaawa omutwalo baguzira make-up kijjobi anti munanga ateekolako toyinza kufuna laavu atakyatunula mukwano ajja kuloga abalabika obulungi omusinga. Stacia Mayanja and the House Girl ku YouTube channel kya Tabu subscribing unyige n'akade nyumirwa nga bw'oyiga. Yaloveremu wendi tugende. Bazekola wati wazekola. Mwana Eric, yituwe mukoze sibitengende mwana fe twaka sente twaze. Okaya kasaze ndagala sente. Ate wakaya kasaze. Okaya kasaze. Kaliwo. Kiko kalabe kako. Ati kateke wono. Ati keka kaka. Mwana Eric kawo chibere muntu. Okalabe. Kuno nzato kawo. Kuno nzato kawo. Zanyi. Gende. Kali. Gende. Aho yazanya bwemva kono yalina okuzannyo kimanyi nawe. Badde manyinza walekana. Kata asabye. Zesabye akamuli. Usabe kamuli. Linda koto kompikenge. Gena maso. Kati zanye. Ndazanya. Zanye watalina. Mwana ansaba. Osaba kombo mutima. Mutima. Wenda temugulina. Otukubi. Wenda temugulina. Otukubi. Gende. Osabye ki? Asabe. Osabye ki? Kitiyo. Zande vulu. Memba dai. Wasabe da kitiyo, wasabe kitiyo. Wasabe da kitiyo. Zanye kitiyo. Kwata. Ba kweso bwangu nge yazokola sente. Kweso bwangu. Ono fine yasoka kwa timu watatu. Fine zino mukage no mukaga. Yekwata tene bana ne matatu yo. Yatutambule. Katisamba papa. Kadi emu. Tukyasamba dai. Tusamba dai zedi kadi. Naye kati omanyi? Nze ngukyusiza ku mutima. Katusamba gwe samba. Onagusaze ogulaba. Buliwa. Gugu nagusaze nyina 3. Tubale liyo nyina 3. Liyo 3. Nakulaba lete sati ya. Kusawa udemu kadeta ngato. Alindako. Nze yesakira bose. Muleka kole kyayagala. Segera nsobola kugamba nti muleka kole kyayagala. Mukuleka kole kyayagala. Kola amachi osobola kola kyenjagala. Segera tanya kutega kukoleza. Ate mwana gomanyo kwefuula omugezi mwana. Ate mwana yangu obudde bugenda na omwana. Bera mu. Ategekemu. Zo mitiza
era mama yakula na kimanyi mama wajakugulira ne buno chama za mikato za migezi zitule ko tutaka migezi zitule ko awe tutaka migezi omulomuma mukono kumulawe ati zabagulinye bannange abantu bakuno balina emitima bannange kuno kusaana kuva toyinza kutogera mwana wa munno bwotyo amaanyi gampedde kubanga obeera olowooza nti abo abalina bano abantu abeera ku buzigo bwokka naye n'omuntu gwogamba nti onomuwa ekitiibwa naye emitima gibula kubaabika omwana wange Mukisa agenda baabika emitima naye mbalayira gigenda kubaabika kubanga nange nnyina situdde nina okukola ekisoboka omwana wange okufuuka kyayagala zino zigwe kuno mukono gwe mukono gwange wabongoze yo mbata kati yiri gireke ama kati zero ketuli kuno kati eri mbata okitegedde bambata kati ndozo kitegedde oli musibe tumali mbuwambe izero ne komona kitegedde tabulinya kubangenda bununula samba nze sosewo yiyo chu zaleta kati samba kwata samba yangu abana batina na byakuzanya kale pika and break ati ngala mutima kusamba tatunula nyombi yange utunule byange nangu ubone zanya tuze kora zanya bera munawe Chalona disa onziriza leka musambe kibubiri yangu ate dikadi zozo kalabi okerabideko naawe kaweddemu katilete kati simanyi kyongamba kirala waweddemu ati katileta sente zino zibawo bazifana mweberere omusibe kati kikyodaladirako kyogamba kati gobu kiwo oyagala okujjamu mwami wange kibirige wankola byokufa wandirabe ku mwana affe Mukisa bwatandise okuyoyomya ekyalo kitandise okubeera nga kimufunako omutima omubi ate munnange bagambe wabeera omutima omubi wabeerawo emikisa ebintu byebyange bigenda kutambula kawolawola nga tewali okitegeera omuntu ow'amaanyi yoyo yennyini abeera yoyo gwe bateekako ennugu mwanange Mukisa nenda tukola tukomye tukola tumanyiza kale mbadde bugaye nyongereko buneno tekeka kasipidi befite ate mwana kali aka Eric nga kefula bwe kundikabe olino yandikiriza naye kati abana bazeranze nabo ndeze nditua ate ndikakwata rumundi njaka kubiyawo nako mwana kitala binkoya mwana kefula bwe kundikabe mwana kali binkoya mwana zino wongo bunesibye mwana kyali wange azende tayinza kumusiga wongo zebye mugamba ababi manye okitegeera ndesigwako wadi okitegeera nze mbangamu kitegeera yakukira mubande ne mwana kikugira nange Mukisa gyotatuusi atani mama tata kulimayo mwana mama sikyemaze okulaba abantu bakuno tebanjagala oli mulamu bulungi ndi mulamu kiki nze mwana lumujja kuba omuntu mama abantu bakuno tebanjagala tebamatira mwana kakkanaba nikimanyi kati mbadde ngenze ntambula byange tutuuka wali mpita ku kiyumba kyekiri wansi wali abe ne bansanga ne banyiga muno mwana ne banteeka wansi okuwulira bakutta ebigere we bati ne bankuwunanku oluye manyo mwegali kati bwankubye neteka oluba wansi bwe nti ne bankuwa eŋŋumi muno oba wetegereza omanyi obafaanana omanyi bulungi ngere watiyama nti sawa sibamanyi fesi sibambadde ebikokolo bino ebya bbulaaka yinza okuya batudde engatto zange zire ze bbeeyi ze nagula
ne bazitwala ne bakuba muno ne bankuba bangize ne batwala ku sente zange ne batwala mbadde sirina sente awo ne bakoli omuna mpa muno omuna ansika muno bwati ne bansijamu essaati ne bagitwala bankuye bamu bannuma dinda kosina biwundu chairman naye kenyini nabo balina enkwe balifunge yasindisa bayene bankuba kati mama tobako muntu yena bwoweti anti kati so wagenda wa chairman nga sirina ngatto engato zange zibadde nnungi zebatutte nzimanyi nze gwe yiya kyonna kyosobola naye nze njagala ngatto zange nze simanyi ate kati nze ntegedde nze sitegedde maama nze nange bankubye ne badduka embwa yentaasizza neboggola sungu bwenna bwennengeri gye bamalayo kitaawo kati maama sokove mbyataata nze njagala ngatto tugendawa anti soko jjo kale jangu baba nze tambulira mu ngatto mukisa anti jangu tufune engatto bano kyogamba buyimba eyo kale engatto gyoyina kulinza mukisa ensonga yansoko giwulire erimu egumba owulidde nze sebayinza kukwata ku mwana wange mu galanda ate nga sirebu wakyala agenda kuyamba bo ne bakotomana ne bamukuba bulo mutta nongamba lisigala agenda kwakiyamaani mama bakyamani jangu tugende sokojje wano nze kugambye sobola genda wakyamani nga sirina ngatto mukisa mbadde nteesa tusooka tugende wakyamani ensonga zino tuzikwasa amaanyi nange ŋŋambe nti atabo tugende mudwere bakujjajjabe siyinza kuleka bwentyo nga kiyamala ayina twabalonda bwano obululu bwaffe ŋŋamba kuba omwana wange mbireke bankubye omutwe ogunnuma kansoke ŋŋende nebake ndowooza oba nti wetaagalikuba sokodde tugende wakyamani engatto zizi zisagala ebigatto naye nesaati ne bagitwala banange mukisa taata sokodde soka okome wanti tulabe naye amazima ga katonda abantu bakuno naye abantu bakuno kale bannange muyina emitima emibi naye mukama ajja kubasasula era omwana wange gwe mulondamu gwe mugamba gwe mukuba omwana wange yabonaabonya abaana bammwe omwana wange simanyi yakola ki gwe mwefaananyiriza ababbi engatto kale omwana wange nengera olkyemani nawanna abakyala pesa inazinyima mujja kukisasulira aganye wampozi nga sinze namwana bakitubagulira mwana wawe barakutokubeera nga banga omwana wange namugulira laputopu abeere nga gyabeerako odikodabeeno mukisa gwegwe njagala jangu